Omuyimbi amanyikiddwa nga Ava Peace ono nno ng'atambula nnyo ne Mudra era ng'alina oluyimba olumu ku ezo ezikubira ddala olumanyikiddwa nga Shabada nga luno nno yaluyimba ne Mudra. Ono avuddeyo n'alaga obwetaavu era n'asaba kolabo eri muyimbi munne amanyikiddwa nga Winnie Nwaji. Ono nno Ava Peace yalaze okwagala eri Winnie Nwaji era n'ategeeza nti Winnie Nwaji ye source of inspiration eri kaliya ye era nga y'ensonga lwaki ayimba. Era ono teyakomyawo, yategeezezza nti bwe kiba kisoboka Winnie Nwaji amuweyo ka kolabo kubanga ye muyimbi gwawulira gwayagala okukolako naye buzimu ku nnyimba ze. Era ono yategeezezza nti Nwaji akola nga menta we okumalira ddala emyaka egiyise emabega kubanga okutandika okuyimba yasooka kutunuulira Winnie Nwaji. Ono yategeezezwa nti Winnie Nwaji ye menta we amulabiddeko nnyo amuyigiriddeko bingi era nga amuinspayaringa. Era ono n'ategeeza nti mu bulungi yandiyagadde okukolako naye kuzimu ku nnyimba ze ng'eyo nno ejja kubeera accomplishment nnene nnyo mu bulamu bwe. Ava Peace bangi bamumanyidde nnyo kuyimba luli lwenna kugambye olumanyikiddwa nga Shabada lwe yakola ne Mudra olwaviirako n'okutandika okugamba nti bano nno bali mu relationship newankubadde nga mpaka nakati bakyabyegaana. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.